engeri gye siina mukazi waka ngenda tegeera nti abadde ani. Aha, kati ogenda tegeera nti abadde ani, oyo akuli ku mutima, gwe gw'olina ku mutima. Muganda wange bakumenya dda, gwe walina ku mutima omutima yagumenya. Yagenda nagwo ate nno kyagumenya bumenya wabula yagubulendi yaguteeka mu bulenda n'agukuba mu juyisi. Yaguteeka mu kana akuuma ke batunda eno bwe batunda ekatwe ku Happy Home Uganda. Obwo bwenyini obunyiga ejuyisi w'ekikajjo. Mwe yaguteeka. N'agubebeetula. Naye osigala ogezaako omusajja asigala musajja. Kati essaawa eno tolina omutima baagumenya. Weewaawo. Tolina n'akuli ku mutima, gwe walinako omutima yagukwata n'aguteeka mu blender. N'agubulendinga. Layira amazima ga Katonda mu gulooba tolina. Weewaawo. Okay, nsaba osigaleko. Basse muno banyamaza Mr. America Uganda olunaku olwaleero. Mukootinganga ebigambo byennasoose okwogera nga ngamba mwana muwala ono. Kati munnango ye yakumenya omutima. Eno agikoze nga surprise agamba nti ku mutima okyaliko. Era eno agambye nti ekimala kimala omusajja njagala omu yekka omweru. Timose Lutaya owaawa n'emakindye omusajja akola ebintu bye mu bulambulukufu atapapa. Essuubi mweriri mbadde nsaba ogezeeko yogere ku linnya lye neyakakase nti mu mutima okyaliko. Tokyasobola mujjukira. Omuntu bakumenya omutima n'agoba ebintu nawe omwerabira.